Kali, orikumukutu kwa Uganda Byogere najyo sinzira okubate ngo tulaba ebanyi balide dala kubize subscribing o sharing o commenting sakono kuminsa mukutu kwa Uganda Byogere tuga mantina emu buli mbera yoko anali sigati ya kusa kubumbulira nsonga sakono kuwa emboze sali za bulijjo nze kakalaamu de ansa atha ali ku kamera tulina we tuli mu kifo ekimu tusanze omukulu yeekolera ngumye leero nsonga ku nsonga zisobola okubatenga okumanya ngumye nkofira yiyo ngumye Kakati. Yes, sir. Mutu jata mbulira wamu. Kale. Biva organic and natural health product tiba nwaka yamba kwa kuzigula mbili. Sukari pressure usa ziba sangi wako access building Banga Road. Dr. Sanjoy wa sinzi lukua tenga kuja anjabi. Nduwa dezo nezi kutawanya. Osi lukua tengo mkubira konga kwa isa adi anjabi ya ebi kolo. Ebi kolo, ebi ya febi ya ebi ya chin, ha? Ebi ya butonde. Nede ebi ya butonde. Ebi ya butonde. Ya ebi ya kwa isa. Adi anjabi ya mbutonde. Bas. Osi lukua tengo uone dadala. How handle investments on muna feye atunda mayinja gosolo kwatenga okwesa mukuzimbe nyumba yo nega designing oba negala bisabulunja makago oba sina chindi ekikomeracho asange ba step asange ba kisasi wali ku step by step wali office ye osolo kwatenga munonya ako serugalo naso kwatenga kubira nade manya atunda mayinja nga bobo inago yagalo kuba mayinja ngo gyana ku wento olaba gano saga aga designing nyumba yeah. Kakati aji kariyo mukisalomba duwa sanga basadize ndasana omwami ono sero kwatengo munonya ako no era no mukubirako kunambe liwa swa screen yawo noso kwatengo mufuna nakutase bizibu ebyenjawulo noso kwatengo mwebuzako nakukakanyiza ako ko kumbera yo negeza ako kubatenga etambula bantu besa South Africa ngana kuzomweza biri musamo mwezi ogwo munana Lidia Jasmine ya jao mchifuwa chita kopan mix mwrand baga kuhinge rwandi bisatu rwandi bitanu rwandi nevya ipi kumitanu mwezi kwa mnana guna atiru kwa tayagutuka just marking of markings the date mungiri mwbe ndari tu ingire ugo mkaka tuwa tuwe mjeze vili tu ingire ebisi kade viso kwa tayagutuka mdadala bunuji nyo sebo kuklabu 7 on x-ray kusika utuwa kulaba kubatu wakati waka wizidom mnyuanyi uo sima achari mnyuanyi uo muuliza kubanga sinti mukwano gwange naye omuntu yenna agamba nti agende yavayo nayogera ku nsobi za Museveni ale tubako kye tufaanaganya in common somehow so staina tabu bali ne small access issue bigambo ku bigambo abaye bagamba nti guni kaye gundi isima bamkuba isima bayino mukuba kubanga isima kati alinga perfume gwe bafuira kukazambi ngaza zabo geza nze kwa sanyo kugeresa nti atenga mukolaba bo kwagala nnyu kugobera kugoberera unasiba mvuma bokera kumacha bokera kumacha no woleleza government ya mwai Museveni obanga akute perfume ngoli mu mufuira kukazambi kati oyo perfume afuka ataina mgaso kubanga tewali perfume aswa wunyisa bulungi ki kati kati yoyo isima mulabanga perfume gwe bafuira kazambi jawange yo mutamu kubinyu naye andogende mazima olwalele sijja kuyingira nye side zeyo naye ngabantu bebusika ku club 7 and extra tuongera bongezi kuweba za bajumbiro kujjo okulaba kubate bakubato boards echaliwo nawe nyalombe yo upe yo mugosoro kuyimirira naye uli musajjange ngatene mu kifo sobo robera mu robera se nzemanye chinto chemo nzemampita one man army oyimirira wamu Hanze mbomu zete banga ate nechirala ate nechirala katonda nestani tebatulanga ko kugundi kulagani asingeri yani kuli mwa bamubwaka bakabwe naye ngo solo tula mu bantu siroza nira chuchu chingu okujja ka bangi tingenzo moro nenze emoro wage kamuli nenze kemoro sasobola nali mulwadde naye mukuzika nabadde Nae waliriza kati ya uwensoboro ba Kansala Situ la naba enare mwusi Neno MP yali ya galo kwe simbao Ebambi Dennis Yakubu Kansala uwe kawempe Mkabenji yao Ne Dennis Waiswa Tusasira famile za wabafute tujabba sasira Kwa boba agenza ateji baba deba kore liranti Boba era munchuka chuke nobo kore liraguru So Bagenzi jibaba deba kore liranti na inge ilastiru, na government ya Museveni ino mkono, mumfaya abwi. Bulikabenje kola bakurugudo. Mito kabanga ibavu, zisikilo pia negubuka. Bulikabenje kola bakurugudo. Ino government ya inamu mkono. Iti ya yekulida na. Ngudombi. First. Baba de rudabu. Baba de bagendomoro, baba de kumi. Secondly, kwa soka webu zenti, omuntu wagwa kukabenje,
chitwala banga chokuleta ambulance mpikinge kubanga teye Dennis Waiswa yaluwaonga tanafa yaluwaonga tanafa nenga teri ngeri yonna yakola che ya kumuyamba mu tewali motoka tewali chi tewali ambulance bolitambulako nola ba ensente keteke engeri jezi handling obubenje to the extent nti nalika mu UAE juice nebo gwakabenje teba kukiriza gwo muntu wabuli jokwata kumuchi omuntu oyo kubanga government portals zayo ne ambulance ziba akonga zikola chi zero tatinga. Secondly wano mu Uganda kitwali badde twasigazawo kyali badde chimu kuyambibwa muntu akulabye nawe omuntu akulabye bwana akuyamba na kudusa mu dwaliro batugayamba police na ye kuyambe gogo basoko kwata ononyerezebweko ofuka mukozechi songa mpisa za fe ezechi dugavu wano na dala mu Uganda zali nti twabanga na akobuntu akobuntu nga kikakulembera neba wakube nduru oddukirawo neba bomusanga mu buzibu oddukirawo to the extent omuntu yafanga ku chalo wiki namba le tulima tukuma kuma mufiwa ebita chali mu sasa fezo omuntu zikoze chi ziweddewo so ekirala wano kwa accident ala kuba bifananye wano mu Buganda mu Uganda tetuina ambulance tuina moto kazi dusaba lwadde marwai wadina zote zijja mu budde kubanga ambulance lili na kuba dwalire litambula no jola bo muntu waliwo ne dwalire limwe yeruwero lili na ambulance pick up double cabin no babuza kati ambulance lina kuba dwalire likola ki litambula choba mu process na engo limu kufuna bujanjabi ekitali wo wa mugwanga lya fe Uganda kali esewa so government ye yasaba naba era na abalwadde bavunanyizibwako to the extent tekumi yokaje twaba twala mudwali no twaba twala soroti mudwali nti abana okubateeka soroti mudwaliro nga abasawo benyini tebaliwo twawada wadane tutwalayo Waiswa onogo twazise kam nga chasa tewali musawo tewali dagala chegera kati then ani ababasi buli muntu afa mu Uganda olunaku olwalira at least mu 7 ya contributing ako kufakwe kubanga waliyo n'abafa olw'obwavu nga si bulwadde tavudde ntuuko omuntu ne mumutwala mu ddwaliro erya gavumenti tasobola ku accessinga nakasero tasobola ku accessinga IHK na muwongo tasobola ku accessinga kati ne weesanga nga omututte mu lya gavumenti ewatali panado ne bakuwandiikira gende wandege ya ku kliniki bweti toyina sente noga akantu alewa kansi janjabire eyo n'afa oyaba afudde bwavu obuleeteddwa gavumenti so buli muntu afa mu 7 amainako omukono leero enaku zino ine nga gyompunzikiramu nosokwa oba olowooza ndi waggulu ne nkuvuunula kale naye njagala sooko sasirako omwana wa BBS oyo gamawulire munnange omuntu ayinza okwesanga n'abuuza ekibuuzo ekirifane n'agamba nti kyazze kitya ate omuntu omunamawulire okutambulira mu motoka ate yabannabyabufuzi tutambula nabo obeera n'omuntu nga munywanyi osobola okubeera nga olinaobudekyokumunywani munnamawulire newe kabaka siketi nga kekalina omumutuusa kugulira amangu akagobako neza polisi bakola ki wabanga kamera wegenda okukwatira obulungi so ne muganda afe tumusabirako era njagala kumaliriza byenkola ndoza mpikireko emmengo ndaba balwadde baffe kuba gwensebo ntambula nga bweoyagala asitambula nga bwe njagala osegeera ntambula nga bwe nnina okutambula kasookwate enkofiirayo ng'otandika nze ntambula nga bwe nnina okutambula ndi munnayuganda ate n'ekirala teweerabira nakuganza amateeka gagaate ganfuga nze neefuga ganfuga nsebo ganfuga senga tegankolangako ddaataaka nze omanye emirundi gye bayakampita mu kkooti yeekolera wayogedde kino jangu mu kkooti nembabuza eyaawa oli nagamba mwayogedde kuva koolanya mwabisoolanya mujje mu bitebe ne mbagamba mumunda geeko kale yoyoolanya mwanirize oyo gwe muganda nabise mumunda geeko ng'era yafudde ze nabagamba era wenabikoolanya lwali lwakutaano neŋŋamu mu 7 vaayo obikoolanya osaaga omusajja akooyo okuba mu firigi era mbandi awo enkeera ne bakola statement eyabisoolanya oyo yenanga tukwetaaga
ko police ojo bitabye tugenda bakwata omukwomu nenzijane mugawo enanga ngatonna kwata nzijino yekolera itongwa soko ndage kuolanya ngagamba ndi jeno soko ndage kuolanya ngagamba anti a yekolera ali nako sebo soko tangaze kubajeno bwo ndi jeno nawo ri jeno maulire go nange ndi jene no mubwaka bakabwangi osegera kakati nengambo enanga ngatonna gamba kwata ngatonna gakwata yekolera kubike enanga leta yakatandike enanga ngagamba nti yekolera tochikola bambi tombika nchali mulamu bwe kitabe ekyo bano be mwasindike siyatu ogenda okulaba enanga kale batukwatireyo ka kagundi okulaba olanya batukwatireyo ka Sofia ka video ngabagamba nti omulwadde ali mu mbeera bweti era mulaba fu mulwadde fetu mulina munnange mba ndi awe nkya sawa nya ngamwa M7 yadduse ku Twitter ngabise nezija ne muga katinza ate gwa ino okunneetondera olw'okuntiisa tiisa ate n'ekirala oyina okunsiima olw'okukuyambako okubika ky'obadde watyo okubika kuba waliwo watyo okubuulira ensi ti omwana yakola ki yafa nzenezija ne nkuyamba nze ndi trakita nkwerera oluguudo n'oyisaawo okubikako baali balina enteekateeka ate n'ekirala muyinza okuba muba batyemula nefamiry emitima tutya nga tekinnabakubaawo nga tekinnabakubaawo kuyinsa laki babakanga mumweyimbe ate aliwa nabika leero enkeera ne bamponinga olwaddako M7 nabika ne mugawa olabye jeno ate muli mu kalulu babatwalaganya ani nga ndaba nambazi nyingi ne pezenti yabadde ejo nga asiibula bwe twali ekamuli mu kuziika geraageranya ne M7 bwe yabadde omolo bwe mwali ekamuli mu kuziika ne pulezidenti wange geraageranya ne M7 bwe yabadde omolo olaba abantu ani gwe baagala n'olumu bakwanisa ssente okyegeera neera nga tebabaagala nagga M7 alinga omusajja omubi ku kyalo gwe bayita bisegerwa ateekamu ssente nnyingi okukwana naye era omuwala azunzika zeewa petolewe bali ebitali bisiike okyegeera ndi muganda ndi muganda sebo olutalo mu lwakomyewo wakati wa Gashumba ne Bobi Wine oba ne Nuupu nabadde ndaba ku barometa jjo ku NBS emikutukutu wano simwe ntalo za muzita lwaki zitandikira ku mikutu lwaki sewabaawo omuntu atandikira nakitandika butereevu gundi Gashumba agamba nti yatandika engombo ya people power nakirabyeko awo teyatandika ngombo muyatandika people power bwagamba Waiswa n'amwatakinga era ngenda okumaliriza debate gye nabo butambi buli mu kusala asale bwamu bulaga nti ate kati mwazizeemu ne mukoleeza olutalo olulala wakati wammwe ani tubadde mu kkungubaga kati bwe tuba mu kkungubaga tulina kusooka ne tuwummulamu then ne tukomawo omanyi abasiraamu eyo simanya mu Afghanistan wa bwe baberumba kibinja kyabayekera nekya gavumenti iddi bwetuuka nga bawummuzaamu nga bagenda basaala iddi bweggwa nga beddamu kati naffe olwamaze okuziika twakomyewo ekisooka kya byonna omuntu okuga nti yatandika people power tamanyi kigambo people power kitegeeza ki mu 1955 Ssekabaka Muteesa owokubiri gavana Cohen eyali gavana wa Uganda queen gwe yakwasa Uganda yamuwaŋŋangusa n'amutwala e Bungereza bawamba Obuganda kuba ye yali abalemesa okukola byonna bye bakola ki bye baali baagala then people power nevaayo abantu ne beekalakaasa Ssekabaka Muteesa owokubiri ne bamuzza okwaba obwe n'atuula ku nnamulondo ye people power ye yaleeta M7 mu buyinza okyegeera kuba abantu be balwanira M7 yali people power ye yamuleeta mu buki M7 ajje mu buyinza ye yamuleeta mu buyinza people power kakadi Frank Gashumba ayinza okuba yatandika people power ye Kenya ne people power okuva obwedda newedda yabangawo people power ye yagaziya ensalo za Buganda kubanga twatandika n'amasaza abiri twatandika ne Kyaddondo ne Busujju olwayo tuli amasaza 18 actually twali abiri ogasseeko Obuganga izi waliwo awo n'essaza erinvudde mu mutwe baliyitangana ge bayita amasaza ga Buganda agazaawa obotege yakubako akalulu mu 63 ne gaddayo mu Bunyoro so twatandika n'amasaza abiri ne tuweza amasaza 20 yali people power 7 kati ayinza okuba yatandika weye Kenya naye yawano mu Uganda alimba kaakati olutalo lwammwe luno lugenda kuggwa lutya ngamo kubanga ndaba omuntu mulwana n'omuntu omu ate nga mwe muli abantu bangi anti yatugamba ye wanu mani ami kati katumumamirire magazine n'omuzimu tugutte ale tukube n'emagombe essimu nayo baguttireyo
Haa. Na gamba, buli katuru, buli, mkono gola bugwari wa kansa, kata nika katuru tutu, nebaka gayari dida. Nekakula nafuka kansa, weyatuwa lobu la mubomuchi. Bomuntu. Kakande unako uluwa lero, Franka Gashumba, atandikirizanga katuru tutu. Tetuinza mwule kakufuka chi, kansa. Secondly, tebanyoma ambua, na daleta lingeme, inzo kuruma, niba kudusa entebe mudwali oliembwa no nzikango ofiri deyo kakadi Franka Gashumba olwalero mulabanga akabwa katalika geme oinoke waloku okuruma kakubeteko okatte naye msajja mwengayo geza manyi ani Waiswa anedda kankubulira omuntu ngo oyogera mazima nga ato oyogera ku muntu gwoma nyo ba confident oyo Franka Gashumba gwe mulaba yafera ko ku bishop dungwo mugenzi kati by then yali father w'ekigo ky'emitala Maria ati omukaka pobulina no ye yamuwereranga essomero limvudde mu mutwe nenga lya abasiraamu awe kalungu era bwe ndaba Franka Gashumba olusinga ganti nakoma mu nasoma A-level nalisomerano O-level nensomera wali eguni nensomera wali nengenda ku university Gashumba yakoma mu senior ya kusatu buza amalati emisomoji jukira tata we bali bapaka sikuchalo nalio ne mukuzika muzei Antonio Kasumba kitufu yali mupaka sikuchalo ngabali mao ku kigoche emitala Maria ewa nze nalio mukuzika nkutide yali omusajjo mupaka sikuchalo ngabapaka soko bali makuchigo kakani ngo msalo gulingo gumusasulwa kuwerera mutabaniwe gobaita Francis Senyondo mugumita Franka Gashumba olwalero Ono Francis Senyondo buze misomoji jikoma jitia oyo mwana kuvadanga bwo musirwa kulowoze santi mugezi na agenda yali alongosa mu office eya father dungu na agenda nabayo checkbook na fojinga signature ye ne yesayiningira obukadde musanvu na agenda mu banka e Masaka munyendo na 2,000,000 amara okujijjayo ababanka bakubira bishop dungu by then yali achali father ntamu nangi otumyeko ku muntu wana 2,000,000 nti nedda to mvubuka ze wano bwati ne bwati bagena mu describing nga yani je Franka Gashumba kakati ne bawendula police okuvene mitala Maria ne salako Masaka wanga buli moto kejaba jikola chi bajaza ne bishop dungu watukira Neba kuata Franka Gashumba. Neba mutuwala. Na ine miyake emeka. Gweba alanti kati aine miyake emeka. Eroba lewe ya tulila S3 by then yokusoma kwa abu. Baba angane miyake emeka. Gwe gata gata. Zendale say information ni. Kakati muna. Kaka fububu ni nao. Mbuli na balete bantu wale mkotiza abu. Ate gwe atacha adimbateka. Ugenda no wada wada kono wama. Wendagala nesija wendagala nesija. Tuale. Hey. Oinzo kulopo. Laba wabirata liyo. Neba gusalira niyo no gai. Sebo. Braise kampa woli. Hey. Alimu Ivory Coast inenga mamufuna ni la boki na faso. Hey, sila gezo vuna ana muzimu. Na o muzimu guango so gutu wala mchi. Mokoti. Bwema muzo mwana. Ewaka. I mean kuchigo. Father Dungu. Yatunuli la Gashumba oba Francis Senyondo by then ngatamumala tugenda tuka u na kaba maziga omusirikali chavaba mgatu mutwale naga mumuleke emisomo je jakomawa au nabula ku kyalo okumala akabanga Franka Gashumba agenda okudda yadda ne moto kabiri benzi ne corona kitala light blue muvake mabegama nsa abantu bo ku kyalo bwali mulenzi wachi wanusu na kwano muwala bamuita Tina muwala wa mzee musafiri emitala Maria karibu akwana Tina ajana ye Kampala Tina atuka akoma we muchalo Tina abasadde ne bamuzula mzee musafiri na mzo anti yasoba yafuna ya olubuto eh ne baita Franka Gashumba byampaka abere nani ne Tina ne Tina omwana era Tina yazala Shira Gashumba Franka Gashumba lokuwa obufumbo bwabwe tebwali kwalali tebwali bwa mukwano tebwali bwache ya galili batu kane bale magana era Tina nafumbirwa lukutana ana sebo kayi kagadi nkudirayo Franka Gashumba afuka ate Gashumba yafumbirwa lukutana na afumbe gwanga omuchala yamuva ako no oyo we yakoma kubya na omukazi eh kawuruka gezi kati kagenda ke yalide kadaka gwabugwi osegera munange
Frank Gashumba. Atuka atia okubera Gashumba. Ani akusiba oline jeno. Ani akusiba. Nsebo obera nange beranga mugumu. Information muliro apo kali. Kagadi munange omukuru agende Masaka. Olo Francis Sennyondo. Kakati abe Masaka bawulira nti waluwo kibaita Frank Gashumba Cup. Bebuza Frank Gashumba yani. Frank Gashumba yani. Tuulira Frank Gashumba Cup. Naye yani jukeri avaye Francis Sennyondo. Kakati munnange agende Masaka. Adayo. Adage sompira. Areka dono Gashumba. Francis Sennyondo alese basali musale alese bani. Ngabalina. Nabagamba kigenda tutambula emyaka 5. Na buli mwaka wabawo Frank Gashumba Cup. Naye yabayo mulundi gutya. Gumu buze komekereze bwetya. Agenda mu kabina kabakyala kasako kaabwe ababa milioni 10. Jukira asose kubalaga ti bano basale nze nkola ki? Ngabalina. Nze mbeera nabo ababa milioni 10. Abasako. Olonabule Masaka obuta damu kubayo. Agenda okuddamu okulabika keriensi nga akomyewo nga ayamba muno muwala yani. Aisha nabukeira. Bwe yabirako sente nyinje nnyo. Naye kitufu ya ekikulu ya wona. Nkugambye gwe yabirako sente nyinje nnyo. Anyway, tumwebaza. Kubanga ekikulu yakola ki? Yawona. But ebyaddirira. Oluvannyuma lw'okuwona nga naye akuze Aisha nabukeira. Abeerawo wano nandirese ye nakoleza. Aisha? Ku lw'ekitiibwa kya Aisha nabukeira sigenda kwatula kye yamukola. Nedda. Toteebereza. Nkugambye abeerawo wano nandirese ye nakola ki? Nene nkuga ku lw'ekitiibwa ky'omwana sigenda kwatula kya mutuusibwako. Kali gwe bw'oŋŋamba nedda, gw'omanyi ky'oba yamuwa omutwalo. Kiki olumanyi kya mutuusibwako? Ayinza okuba yamuwa omutwalo. Yoyo jeno. Ku lw'ekitiibwa kye sigenda kukola ki? Kwatula. Kaakati bwe ndaba omusajja ng'ogaba Bobi Wine saba wanyi saba firi. Omunywi w'enjaga omusibi w'enviiri. Nga Bobi Wine tudde buli omuntu amutunulako bw'ojja ebifaananyi bye n'atunula ne ku Bobi Wine owaleero. Omuntu owa obadde okutta omugwango ogenda kwetuga oguzzaayo. Kuba omanya Mukama akola ki? Akola. Akola. Olaba asobola okwalula Bobi Wine n'abanga kinnamatimbo n'ova mu kyannamatimbo. N'ogenda mu kisaanyi then n'ofuuka ekiwojjolo n'okola ki? Evolution abaasoma mumanyi mulabe bwe mmanyi oluzungu. Kakati okitegeera ekigambo ekyo nti buli lw'olwana Bobi Wine today ne Bobi Wine waleero oba okuza ne Frank Gashumba Bobi Wine ndinako katono. Ye Bobi Wine today asobola okutuula n'anyumiza abantu story ye omuvubuka abadde asibye enviiri n'osala abadde asibye balansi n'omusika abadde awummula okutuppini n'ogikola ki? Kakati Frank Gashumba ye ayina olugendo lwe. Asoo kunyumya story ye, ngoreda achari mu story ye. Na esebo wabanga ya kuata jeno salimu salila wa kuala kumi yake. Ande adea ya watute kufere lako. Nakati achari muferi. Kakati oruwale roba sipapabe ya ingiza mubuferi. Ainza baga ambachi nebachuka, ngatena ya achari saba feri. Oino kwa ya batu wala? Nkutide. Yeba inspiring. Hey. Oku ingi robu feri, no kuzanyani ya karenge de. Oyo gwe mulaba, yali akuba masimu. Bakoro koro abakwate nnyindo ne boogera oluzungu olungi sebo wangu denkubye wano kuva mu MTN soko sindike emitwalo bwejiti gwe gwali omulimu gwe ba muzungu yasudde gorodi gwe baddo okimanyi nti Gashumba yazanyako kwani akalengedde. Kakadi gwe yazanyani akalengedde mujechenda nga nakati okyali mu feri osobola okutula n'onyumya olugendo longolwedde okyali mu lugendo lwo kati information eno mujijja tuetya naffe. Tuina maso wano, tuina maso wano, tuina maso eri. Kati eyo, anko Waiswa byadagezaako kwagala okuleeta ensete gire byotugamba. Weza ye mbujita inange ekijja inza tula noli, nga talina ko lugendo lu. Talulina, talina lugendo, talina history, because achali mu history. Tachukanga, yali mubbi. Yali mufere alete yabba sente za Bishop Dungwa jachi menyewo ndete wino omulala omanyize wemba ndi mukukuba ndeka yo kagapo wenkulindiro jeyo omutwe atenkugire bino bigambo bya Yeekolera itongwa bivunanyizibwa kunze yenna nonya mbayo yamanyi ugajja wa Yeekolera ngajja mu mazima. Kwa choga wa musiramu soo kumubuza imani ojijawe sala. Chakula chechitufu. Kanange chenjo gira chechitufu. That's why nchogeza man.
oyo gwe mulabo oyo to the extent nti yafera ko no mukazi yali akwana abakazi abayina sente Gashumba abakazi abayina sente nga abakwana bwamalo kukwana na kubamu za kubyemo nga kusulao gwe gena omubuze obate wali wo mukazi gwe bayita kafe gwe yakwana omukwano oliwe gubimba ne bapanga battebbao Gashumba namusaba namusaba mutwalo gwa dollar linamwaka 13 sigenti ya chikola oliwa amugamba tabba wangi ndoza wakobu ntukakola chi kajja namujjake 15 teyagukola omulimu gendo mbuze ayito bitema zebyenjogera so be defendinga kakalaamu kukeno mubuze kathe ebisere ebisinga nabagamba asula mu ndabirwamu entalo za manja zireke tuba tukola ki tukumanyi kayoli bwakira nakola ste omanyi kube kabadde katandika okwogera ko NBS egula segenda kuba buno obubwa ngenda kuba nyini bo ya busindika nomubuza kakati fewe tugamba nti mu 7 sabate lwacho gamba tuvumba mu 7 kubanga ate ye bali bayina ko control bebate mula abaki abantu yakwasiza lini rutya basa sula omusala bebate mula abantu ogamba oti anti atefe Bobby Waini ya tutuma nze Bobby Waini ninako control tani nako control nemu zewo Waiswa yaga ye mu Bobby Waini agolobirirwa abantu milioni 2 plus abakapuma Gashumba bali mutwalo gumu mbuye yongere mutwe gatte ko mutulekeddo rutabalo ale bino ye yabitu yigiriza ya tumentalinga ya tulaga nti omuntu omukulu avumwa teyavuma katikiro na amukolea live ya sawa 2 echo cholaba navayo kino chifredi rombuye echinange mbizi anange chamanyira kabaka ye bovuma katikiro goboma nyidani rombu yali avumye ko kabaka katikiro mu Buganda tebamita kamalabyo na olibu akera olibu akera navumo mwana onti chiyabo busiru bwabe wabo abavumyani sigwe tatawe bovuma katikiro batovumye kabaka nomutunulia nomuzaunga yikuba mutisetara buraya yogera mu bantu era bamuulira mulungi nnyo bwaba yogera yekka nga talina challenge era oba musiru ayinza okulowooza santi mugezi nnyo kwanza naga miragumi bwaba musiru ayinza okulowooza santi muki mugezi nnyo naye mutuuze ka abantu abasobola okwanalyzing ensonga nopu kibiina kya Museveni osegera Bobby Waini afandingibwa Museveni today abawagizi ba nupu basiba bakubwa emiggo Museveni anaba ati akuba abawagizi be kuba ba nupu baba be olwale laba bakaba nupu babiri bali makomera lwa bijambia olawa wobo kirizanti Museveni ekijambia kuboga ye boss wa nupu bagezi nyomo basiru mbali nyala nkule kitata kakadi ekirala bwabanga alia emichungu obaje tuyita emiyungu mu Luganda taliranga mu obutanga bwe bakuyitanga ku barometa ngeyo soka webuzanya jja Waiswa mufumbira amita duke ekibabu hey omanyi babadde batulanga kone balombushana nayo gera balombushana babuga checho checho ono bamita duko ruchi olubabu osomola okuba omuwala omulungi ku kyalo nga tekunajjako muzungu omuzungu lwajja ofana na atanaba Waiswa mufumbira watula gofana na ekiwulengi nayo limi lichusa chuse nkoze sa Luganda nkoze sa Luganda gwono otugwa omugwa mulago toba kantumbwe nagamba omulwadde w'enjoka sino gali antunuka no gali anjoka kubanga naye bwaba atwolekeza obwanga byebigambo byakola ki byakozesa gwe wali ompuliddeko nga njogera kulaga dinga muyisaamu amaaso oloza sikimanyi nti awagira Museveni wale mpuri deko ngevi gambo byange dobo zina ngeole kila lagadi hirabu badandala ushegi aye kolera hii zenda magambe ichi ndu chimu ata anjagala tu anjagala anjagala kolachi kubanga nze manyinti wabaku mazimago wabayo bonyiza hii awulira ngabikulumye ngevi enjo gede nkuwade challenge tule wano na inkutuwali kwa uli yango soboro kunenga ngo kutula ku set kwentu de kakati bannayuganda byogere omukulu nga bwagambye nti amwagala atamwagala alekeyo njagala okubategeeza ko nti ebigambo bino byowulira ku musajja yango no yekulya njagala nyo mumukyaza nyo era na yakimanyi ate musajja mba njagala nyo alungamye ensonga naye oluusi ebigambo bibeera byabusagwa
waliwo olulwana olutali mu mateeka toyinza kugana naye temuli byakuba ku luvuto. Fight your natal profession. Toyinza gatugenda kulwana naye temuli kuba ku kundi. Temuli kuba ku drama. Kuba kulwana. Kigenda kugwa kitya. Twakimazedda. Oli twamasomunika. Twamazo mutta nolumbe twarutaddeko lwakuba twamuteereddeko omusikambwa n'emagombe twakubyodde essimu nayo bamuttireyo. Nze yeekolera itongwa. Gwe kinyiiziza munnange nsaba otusonyiwe omukutu guno. Ne gwe naafunyeemu ky'okuyiga nawe solo piikinga mu ky'opiikinzeemu. Ebikunyiiziza solo bi. Naye bangaye bakunoonya. Tosobola sanyusa buli omu. Naye waliwo gwe bangambye omuwala akunoonye. Tosobola sanyusa buli omu kakalaamu. Akumata kumira mpeera.